Alright, tuli ku Cricket Oval akawungezi k'olunaku olwaleero. Gwe wenna omunauganda atulaba okwetolola ensi yonna, era ng'ebifaananyi nga woobiraba, Gravity Omutujju ayongedde okubeera ng'ate akanga, ayongedde okubeera ng'ate alaga nti musajja wa kabi nnyo mu kuyimba mu ggwanga Uganda. Abayita abantu mu kaseera konna ate ne babeera nga bajja mu bungi, nga bwe mulaba embeera weefaanana. So njagala tubeere nga twaniriza maama we, aba famire bonna nga bwe batuuse mu kifo kino. Kati nno kino kiraga ekifaananyi ekyenjawulo, kiragira ddala nti music wa Gravity awulirizibwa abantu abakulu. Ono maama ajjayo bujja kifaananyi eri abantu abakulu, nayongera n'okustampinga mu music wa mutabani we nti byaddala anyuma era nga agattako. So n'olwembeera eyo, tulindiridde okulaba ku bifaananyi ebisinga ku bino, nga bwetwongera n'okulaba Abannayuganda ab'enjawulo, ab'ebitiibwa n'abantu aba bulijjo betusaamu nnyo ekitiibwa nti be basinga okuwagira endongo y'e Uganda, ng'ate bajja mu kifo kino. So nze Lujja, mukwano gwammwe ku ground, ndi ne Ttone okulaba ng'ate ebifaananyi byonna tubibatuusaako nga bwe bigenda okuba nga bitambula. So wano twakaggulawo bugguzi, naye ng'embeera yonna yonna tugenda kuba nga ate tusumulula mu maaso awo. Ate ngenasaba abakyala mutule, kati tugenda kwekosa, tulina obudde bwokwepiisha, mulina kwewumbakwe, mujja kwekosa mpolampola. Ate omulwadde tokkirizibwa kwepiica. Omulwadde tokkirizibwa, oli mulwadde tokkirizibwa okwepiica kuba leero 2. Leero 2, oli mulwadde, tuyambe. Yamani. Tuula wamu, obeere ku muko, weewumbeko. Okitegedde, naye nga tubaze basole bannyabo. Ladies and gentlemen, Mwebale nnyo, mwebale ddala. Tukubira, tukubira, tukubira olugalo wa New York. Essaawa eyona tuli wano e Lugogo mu show ya Gravity Omutujju, nga twagala tubalage embeera nga bweri. Ndowooza stage performance, ndowooza mwazirabye dda, performance mwazirabye dda, z'abantu batandise dda okuyimba. So kati gwali eyo nga gwogamba nti ogenda kujja eno, jangu obeere nga oyingira, jangu obeere nga weekwata ekifo kye. Ndowooza abantu embeera mugiraba. Twagala cameraman person wange abeere nga atambuza embeera, mulabe ku bantu bwe balina vibe. Ndowooza embeera mugiraba. So kati omwana mulenzi Gravity kyakoze, kyensobola okukugamba nti atannajja, jangu, yanguwa obeere nga ojja mu kwepica concert. So omwana mulenzi ono aze akola ebivulu ebyenjawulo, ng'era abantu bamubeererawo. So kati twagala tubalage embeera nga bweri. So gwabadde tali eyo osobole okwanguwako. Ndowooza abaana bawalawo balaba, ndowooza mubalaba embeera engeri gye bakola ki, engeri gye banyumirwamu ng'era bwe kiri. So kati gwakyaliyo, sambya sambyako ng'obudde bukyali. Ndowooza embeera mugiraba. Katwetoolemu katono tukomewo. Wamaterayo omukono bwoti ng'ogamba ti niyoko wakabikyali wange bwoti. Tugende maaso di okimanyi gwe serebu, gwe siriko wakulaba gwe maama Kampala ekibuga yekwatikankanye emusana kujjawawo kuba mukwano gwo tekisangikalo palapalanya simba bugere mimuli picapica akaonayikweyagaliza kuyita ddagala kabanga njagala olakuyimba basiraga obamasina abakyala kiri kitya. Wamma gwe ng'olina ex wo, mulangire, mugambe mwandekawo nga mulaba naki ze baddemu amulekawo nga mulaba. Tugende maaso. DJ abiterayo omukono bwoti, kyali wange, neyanza, neyanza, thank you. Singa ebintu. Alisigala mama kagwa. Lugogo ho, kiri kitya, kiri kitya? Bafani ba King Sheebah n'omukunja, kandabe ku mukono awo. Akaluzungu kagamba. Ani yakugamba Sheebah nkyawe, ondekawo Gravity atwale? Alisigala mama sewula. Mama kagwa. Sheebah n'omukunja akasera. King Sheebah, mukunja akasera. Live Lugogo, Gravity Omutujju, where are you? King Sheebah, abange tugende. Tukuba. Ate ngasaba abakyala mutulaba tugenda kwekosa, tulina obudde bwokwepiica, mulina kwewumbakwe mujja kwekosa mpolampola. Ate omulwadde tokkirizibwa kwepiica. Omulwadde tokkirizibwa, oli mulwadde tokkirizibwa okwepiica kuba leero bbiri, leero bbiri, oli mulwadde tuyambe, tuula wamu obeere ku muko weewumbeko. Okitegedde? Naye nga tubaze basore bannyabo. Ladies and gentlemen, mwebale nnyo, mwebale ddala. Tukubira, tukubira, tukubira olugalo lwa New York. Banange mwamulekawo nga mulaba. Tugende mu bayimbi n'olusoobu. Tugende. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Rumala Access, Konge Buziga. Call us on 0708 842 821. Platinum Wellness Spa, here to take care of you. Amannya nze Nsubuga Mustapha, nkola ne Al Hila Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okw'enjawulo. So olwaleero tuli wano eno nga tuli mukola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati, okusinziira nga bulijjo abantu mukiraba nti eno parking lot, so eri wansi wansi, eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 500 ng'era erina capacity okuservinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Wano eno ng'era emigaso gya bulijjo egya biodigester, tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017 66992 ne MTN 0789 224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday, okwanjula, baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala, traditional cakes n'ebika ebirala, kw'ossa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa Wakaliga okumpi n'akatale k'aba Veteran, ku nnamba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp. Kola order, keeke ekutuukeko yonna gy'owangaalira. Essaawa eyona tuli wano e Lugogo mu show ya Gravity Omutujju nga twagala tubalage embeera nga bweri. Ndowooza stage performance ndowooza mwazirabye dda, performance mwazirabye dda, abantu batandise dda okuyimba. So kati gwali eyo nga gwogamba nti ogenda kujja eno, jangu obeere nga oyingira, jangu obeere nga weekwata ekifo kye. Ndowooza abantu embeera mugiraba. Twagala cameraman person wange abeere nga atambuza embeera, mulabe ku bantu bwe balina vibe. Ndowooza embeera mugiraba. So kati omwana mulenzi Gravity kyakoze kyensobola okukugamba nti atannajja, jangu yanguwa obeere nga ojja mu kwepica concert. So omwana mulenzi ono aze akola ebivulu ebyenjawulo ng'era abantu bamubeererawo. So kati twagala tubalage embeera nga bweri, so gwabadde tali eyo osobole okwanguwako. Ndowooza abaana bawala balaba, ndowooza mubalaba embeera engeri gye bakola ki, engeri gye banyumirwamu ng'era bwe kiri. So kati gwakyaliyo sambya sambyako ng'obudde bukyali. Ndowooza embeera mugiraba. Katwetoolemu katono tukomewo.